amaziga yewe tuwanga twesoliza kalobe bubi oba mubulungi we sija kabichi ari de amaziga yewe tuwanga twesoliza kalobe bubi oba mubulungi we bani we sanu mutima mbona ngezira na kibanda nasabanga katonda mbekwenenda ngazina mwenda bulungi saladange katonda yatandukula ono mwana alende emiriyo tekankolenga kuwe muli kyayenda ebe ngezira bikyayoya idabendi nkutwale kwamadi tulowooza engeri gye tunalya omukwalo guwuma guwuma gutyo nga mwenda kwenda bulungi kyoya kyalya takubekerera okutuusa kutuusa bulungi yojayaja wamaniwe tukubye bibya emisebasebuka alinde yamaziga ewe tubanga twosoliza kawube bubi oyagaseo emisiba kubukandala alinde yamaziga ewe tubanga twosoliza kawube bubi oba mubulungi waliwange bebibiwuwo ewewe nkomumeda kwena simba muwandi bonabona maise malungi oyakayaka kwendowoza kubulungi bwo olyotibwame nsambe nakyo endambulinge ku amazima buli kaseera nkuloteku era olwesira obuzeo omutima gutundirira anemaziga nibigeso penda kwena kunayiwezomala idakutwale wa baba kyabazinga